abanywanyi abatugoberera ndibabbira akakajja ebbira kabanda musoke ow'ennakifuma nate era ntuuse n'akatabo kaffe basajja mivule tukyali ku mutwe ogugamba nti ekidiba kidda wa bukyo anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe munnange omwami ayogera ebigambo ebyo byonna nga musajja wattu basajja mivule n'akoteka omutwe ng'ensonyi n'obuswavu bimutta okutuusa lwe yaddamu n'abuuza omusajja oluvannyuma n'afuluma Bakubanja yeewuunya nnyo ekikolwa muganda we Diba kye yakola okuwa omwana ensimbi enkumu n'atamutegeeza oba okuziwa ye okuzimukuumira. Obudde bwe bwaziba Bakubanja n'abuuza Mivule nti mwana wange ensimbi z'olyamu emmere n'okugula omwenge emityana buli lw'oba ogenzeeyo wazijja wa? Omuvubuka teyalinda na bigambo bya mukadde we kuggwa mu kamwa ne yeefukamiza wansi n'amuddamu nga bw'ayanjala engalo nti ssebo omusajja oyo yampaayidde buwaayizi sirya mu birabo nga ye bwe yagambye gwe nzaalye emmere y'abannyabo n'embigiina ey'omu birabo nandigirumbyeko ki kitaata weewaawo sigaana taata yampaayo obusente obutonotono bwakulyamu bitumbuuwa naye nga tebunsobozesa kulya mu birabo. Mukadde we kwe kumugamba nti mwana wange tomanyi bwe nkwagala kubanga singa okimanyi tewandyekoze bintu bitansanyusa kakati njagala osseeyo nnyo omwoyo ku bye nkugamba oleme kufuuka katongole ekkungu oba mawale ng'abaana abalala bw'obalaba kaakano ofuuse musajja munnange gwe nnyinza okuteesa naye ebintu eby'ekikulu otuuse okumpabula ng'onnoŋŋamya ng'olaba mbadde mpubwa oba nkola ebitasaana weetisse omugugu ogutagambika kubanga gw'omwana omukulu mu luggya kale bw'oteddemu baana banno be wasooka ebweru olibakola otya? Omanyi mwana wange walumbe talaga nnaku nze ayogera naawe kaakati walumba ayinza okunkaaka ennyingo ekiro obudde bwe bukeerera nga yanfudde dda mutaliri oli mwana wange gw'olituusaawo okubeera n'antaggwa buto yaabaffe tolikula olibumba mmindi va mu by'okunaanya obanga omusomo gwagozoobana ate tewakyalina ssuubi kuguddira guleke anti bwayise tebuyooleka kaakati fuba osseeyo omwoyo ku bye tukola ffe bakadde bo osanga mudda ng'enkumbi bwerayira olibaako by'oliba n'okuumamu abaana bannyoko. Mivule yalabika nga awuliriza ebigambo eby'obuwegendereza era mukadde we yagenda okubisirisa ati nga Mivule amaziga gaakaabye mayitirivu naye ekyokusaalirwa ebigambo ebyo n'amaziga ge byonna yabirekaawo n'ayingira mu nju ng'emmeeme ye terina keetoddemu. Ennaku waayita mbale Mivule n'attukiza ogw'okugendanga mu maduuka mikwano gye be yabeeranga nabo olwamulabangako ne bamuzengerera nga bamubuuza ekyamuliko ekyamumaze ennaku eziwerako nga takyayitako mu kibuga ye kwe kubannyonnyola byonna nga yenna atukooteredde banne kwe kumuzzaamu amaanyi nga bwe bamuwaana nti vaawo Mivule omuntu owa ssente tayenjebuka atyo ye mukadde w'oyo okukuvunaana ensimbi ezo ye yazikuwa era nno okumanya ng'obadde weerumizza bwereere ne Bakubanja naye yakitegeera nti talina buyinza ku nsimbi zo gw'owalaba akukanansa nti leka oyazibwe akakasajja keerabire. Mu kaseera ako Mivule yabuguumirira era bali olwasirisa bye baali boogera n'abatwala mu kirabo okubaako kebazza eri omumwa. Ku lunaku olwo abavubuka baateesezaako ebintu nkumu naye kye baasinga okussaako ennyo essira y'engeri y'okugendanga ku mbaga ennyimbe ebinyumu n'ebirala. Mu kuteesa kwabwe bonna bassa kimu nga nkuyege nti basaana okutambuliranga awamu nga babaddeko we balaga. Bwe batyo Mivule ku mize emirala gye yalina n'ayongerezaako ogw'okugendanga ku binyumu era ebiseera ebisinga n'akomangawo matumbi ga budde olulala n'addiranga ddala nga bukya. Abange ebya Mivule tebiggwa malojja munzikirize nkwate mu lw'engabi nzire ekyaggwe tudingana ate ku mulundi ogunaddako nga tukyali mu katabo kaffe basajja Mivule akawandiikibwa Ike Mpalanyi anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe.